mubasazi b'empaka olwaleero tulina mwami batte Joseph omukuba atandika okuwandika ku bayimbi n'okusengeka ennyimba ezisinze okwokya okuva mu myaka gya 1990 ono yali omu ku baasala empaka za Miss Ne Mr Bukedde sizoni yasooka n'eyookubiri tulina mukyala Sophie Gombya omuyimbi alina kayimba kakwata ennyo abantu omu babiri waka spare tire nga yajjanga omugenyi okusala empaka za Miss Bukedde sizoni eyookubiri owookusatu ye John K. The Writer President wa Uganda Songwriters Association nga yakuguka mu Human Resource Management naye ekitone ky'okuwandiika ennyimba kimwongedde ettutumu okuli okuwandiika kayimba nga Leti Train Wummula obwa Chezon Becky n'obulala bungi owookuna ye mukyala Grace Nakalema omuyimbi aludde mu kisawe ky'okuyimba era atukoledde obuyimba obunyuvu nga mmuzudde Joyce yange nakali mukama ansaba ontondera omuntu leero nakulabye ku makya wabadde ng'onaba ku maaso nze mulinga ndowooza bingi biringa obukulu bw'egongolo nga mwatusaga londeke kyokka ng'ogenda kola nenjagala nkusibeko naye nga tekisoboka baby nga njagala wakiro ogume olimbe ku mulimu nti oli mulwadde nondeka wandese ng'omutima guluma tegera nga nkulinda omukwano omutima gumbeera mu kkubo Kabaka Solomon yes ayolimba lumusajja nirungo kibe basa mukwano guno gutusuza nga tutunula ne gukulinnya ne kuwongo ng'omusujja yatulanga ebigambo usually the rule is nti oyatula syllable esooka nesemba ennyukuta ezisooka nezisembayo olina okumakinga sure nti ozaatula then abantu bajja kumanya nti alina diction kubanga mu kuyimba mulimu diction mulimu ne articulation but otherwise nzo nyimbidde bulungi okujjako ekyo kye highlight nze apart from okwasama oyasama naye weetaagamu energy so woba oyasama yongeramuko ku maanyi n'ebigambo tusobole obiwulira nze no nabadde ngenda kugamba oyongereyo ki ku luyimba lwa Juliana ndabe wosobola okutuuka naye it's okay. It's a yes for me. Honestly, when you listen to your voice, it should be a sweet voice. Ne telwi te teina energy bulungi. Then ne chisingira dalo obukulu. Noza choyinokola ko kwe kulaba nti okakanya munda mugwe ekikugamba nti omanyo okuyimba. Kubabuli wobera ongo inecho chikuletera amalala. Your voice terina range tekola kumanya nti you can do well with highs you can do well with lows but ya mid range na ye your ability your willingness is not backed by the ability okitegera okyagala nnyo naye ability yokukifulumya so ndyawo wakati ntebereza oba nyumira oba sinyumira it is a yes from me Nengo oli munaku wavuga gude no gona nenyo. Nedda ziri munaku wavu ba. Amanya mwami ani. Amanya nze King Solomon tuina masko. Okuvawa. Okuveka bale. Wavude gwalinye bus. Chiro. Era yameko okuje Kampala. Jiba mitwala tu eja Uganda. Kampala musango cha bulojia. Buli lwenze ja Kampala musango okubera nomo. Chanja ulo sicho sanga mu Kampala oga chine Kabale sitera chiraba. Kampala ebugumirira. Oh. Bwatu kamate Kabale yewucha. Aha. Chene yene yachikugamba echo wala yakulimba. Kabale biri bicha. Kabale tuli balunji. Abawala. Abawala. Kabale je bali. Bobo yagala omuchalo woko biri naye che squad advising akola jangwe Kabale. Je bali. Balunji. Ne tebawulira mutebagonda.
Bagonda. Nenge mpaka zile zikamba stable. Mpaka by far mpaka nunje era wemvirideyo amashuad mukama yaulize sala zange. Era nsubira okubera omukwa babana abagenda okulidinga Miss ne Mr Bukedde.